Gano ge malaalo, ge malaalo ga kitaawe. Gano ge malaalo, mwetegereze bulungi amalaalo gano ga kitaawe Gravity. Ono ye sengaawe, yono sengaawe. Temugamba nti ate yesenga. Omuyita otya maama? Wabuyu Girisomu. Wabuyu ani? Girisomu, Wabuyu Girisomu. Akuyita senga. Senga. Tutuuseewo senga wuwe ewaabwe. Wadde kituufu Gravity oyagala kuzimba eddwaliro ebusaabala, naye nange jangu ozimbeko eno ewaamwe ki eddwaliro. Jangu ozimbeko enyumba njereere. Baga senga wa Gravity aligamba jangu ozimbeko eno enyumba. Oyogera mu lulimi luli lwawuli. Njotongoleho eno enyumba mwana wange kwegayiriye, njotongoleho nga nenyumba walome ngati nenyumba ya Wabuyu. Yes. Eno bayitayo batya wano? Kangalaba. Kangalaba. Esenta ate bagiyita batya esenta? Nalusaga. Nalusaga. Ye tutuuse. Eno ye nyumba ya senga. Senga aligamba Gravity jangu ozimbeko eno enyumba okusinga okubeera nga olina ennyumba just busaabala wokka. Jangu ozimbiraba obuyumba. Ate sente olina, sente olina. Jangu ozimbeko eno waka. Amayumba, entaana twagiraze edda. Entaana bagirabye naye etaga kuddaabiriza, bagizimbeko n'akayumba waggulu. Yes, entaana yeeyo. So Gravity eva mu malala g'oliko e Kampala n'abantu beeno bakola ki? Bakwagala. Mubuulire abalala bamwagala eno. Jajja wojunika kwenda nnyo, Kalieba kwenda, Filipa kwenda, baani bosi bosi bakwenda. Yes. Njokoleko eno ekyomugaso mutalo mahati Wabuyu gakola ali kwemba. Emuwulidde maama ayogera mu lunyoro lwennyini gye bazaala Gravity waka nti ava mu malala, yakoze ekivulu ne kimusala. Butadde eno, jangu odde eno, ekivulu ki obeere ng'otandika okufuna abantu. Abanyole basho. Ekitegeeza abantu bewaka muli banyiivu. Muli banyiivu. Muli ya ano jjajja wa Gravity. Omuyita otya? Gravity? Muzzukulu. Gravity muzzukulu. Mubuuzeeko. Mubuuzeeko agenda kulaba. Mubuuze gweyogera. Anadamu. Ajja kuddamu gweyogera. Mubuuzeeko nti Gravity webali. Mubuuzeeko mu lulimi luli. Mubuuzeeko mu lulimi lwammwe. Gravity oli otya? Ogyebale. Yogera mu luli olunyoro. Ayinza okwerabira. Tokifaako gwe yogera mu lunyoro abiwulira. Otya ssebo? Oliyo omulamu? Nga tayogera. Gwe yogera katugenda mutwalira abirabye. Gwe twogera tuli aba Gravity waka wano ye jjajjaawe era yeno compound yabwe. Amaka ge mulengera eri, amaka ge mulengera eri, eri eri gye bazika taata we. Naye tuligendayo tuli kulambuula tulabe. Kati bano bataata we. Bano bataata be. Awo kirungi. Yeno famire. Kale okugenda ku kayumba kali abo baganda ba Gravity. Bano kayumba baganda ba Gravity. Okay, katugende tulabeko ni muzeeyi. Ni muzeeyi oli eri. Kangendayo muzeeyi mangu mangu. Omuzeeyi wange. Ogamba otya? Oli bulungi. Bangambye mbu gwe taata wa Gravity era nga ndi njagadde okubuuzaako. Webale muzeeyi. Emirembe gigamba gitya? Tubeereyo Kampala eno ye wa Gravity waka. Weno wenyini. Kirungi nnyo. Nkulaba omufaanana. Ate ayinza olowooza ati si yegwe, si yegwe. Yegwe, yegwe. Ono ye taata wa Gravity omuto, si bwe kiri? Yes. Weewale nnyo kutwagala.